Mbalamusiza nnyo baganda bange abali ku the updates online page mwebali kubaako mwebali kubeera nga mugoberera ensonga zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Njagala muwere waliwo updates zenjagala okubawa Mr. Update. Nze omu ku bali ku campaigning team eya mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Njagala kubaako updates zembawa nga temunnaba kwebaka. Musulenga muri kiriya nnyo, musulenga muri steady nnyo, abaka twegattako abali ku the updates online page. Sharing ayitamuno, sharing ayitamuno, sharing ayitamuno, sharing ayitamuno. Mr. Update ayingiddewo, Mr. Update ayingiddewo. Kasito nengera ngandiko ear to ear smile. Just expect positive results. Katabono Brian agambye otugamba kikati ate naawe kati sebo lwaki tewebaka bwana Brian zone waliwo abantu abamu abansobera oba bakundume oba bakumalwayo nga alina abantu bawo kumalwa kati mbaga sina kyengamba ng'owebaka bwana Brian either baba kitokeeyo kati notification nejja gadda Kanveyo Mr. Update NUP flag bearer Kawempe North Kanveyo oma musharinge muyite bannammwe mbawe ku updates za president mbawe ku updates za president nabagamba bolaba ear to ear smile manya nti buli kimu kitambula bulungi campaign tugitambuza. The truth is campaign ya Robert Kyagulanyi Ssentamu tugitambuza okujjako atasiima busiimi naye campaign tugitambuza mu mbeera y'obwavu mu mbeera ya challenges nyingi naye nga tulina amaanyi g'abantu. Tulina kye bayita amaanyi g'abantu. Tewali kitweyimiridde mu campaign muno nga maanyi g'abantu. Maanyi g'abantu gakoze nnyo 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 nnyo. Naye nga leero Mr. Update wamwe biddwa tiya gas omuyitirivu ennyo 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 ennyo. Naye tiya gas Mr. Update namusalidde amagezi nafunye ka Kyagulanyi Queen. Kyagulanyi Queen oyo bambya nyambye nnyo ntonyeza mbu drops busatu muno ne bu drops busatu muno nga nterera Mr. Update mbadde nkabye ebbanga ddene nnyo nga nkaba nenkaba nendaja nabanayi bankubye bazzemu bankubye amaziga Mr. Update natose kiseera nenga kowa nengamba kanfune ka Kyagulanyi Queen kati tiyagaso oluvuga nga ntonyeza muna matonda asatu ne muna matonda asatu nga Mr. Update wa mwenzira mu okulaba bulungi nnyo nga mbeera tanatibu sharing mwenna abaliko njagala mu sharing then mbatukire ku updates eziriwo gensoko okubawa amawulire amalungi. Our president is safe. Our president is safe. Ekyo kyonjagala musulenga mukifunye because bambi mubeera mwebuuza Gobi Swaibu Musinguzi ali safe. Gobi muganda wa Swaibu ate muganda wa Musinguzi ali safe. Ekyo kyenjagala okubeera nga nsooka okubategeeza kuba bambi musiiba bubi nnyo nga mulengera poliisi etugomosa. Bambi musiba bubi ne mugaba naye kati oba binaggwera wa oba bigenda kuggwa bitya mulage Kyagulanyi Robert Ssentamu God Senti. Kyagulanyi Robert Ssentamu God Senti olengera ebintu byonna ebijja ne bigwawo Katonda alina bw'atutaasa byonna bimulengera ebijja ne bigwawo tulina bwe tubivaamu ekyo Katonda alina bw'akitutaasa kyova olaba ngamba nnyo nti Robert Kyagulanyi Ssentamu is God Sent kubanga weewuunya embeera tugiyitamu tutya embeera tugiyitamu tutya nolabanga abantu bangi poliisi ng'etusazeeko n'etukuba omuko ogubalagala mu bantu abangi mu mbeera y'abantu abangi naye n'ogenda okulaba nga Katonda alina bw'atuvuunusiza embeera eyo ne tugiyitamu. Kyagulanyi waffe naye nga tumulina kati ng'olunaku olwajjo bayisizza nnyo bubi pulezidenti waffe bambye beyond repair bamuyisizza bubi nnyo pulezidenti waffe nenkaba n'amaziga Mr. Update because an attack to Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu is an attack to all of us. Nakabye n'amaziga nengayungula omusajja okukwata expired paper spray expired tear gas namusula motoka ya pulezidenti waffe emotoka neekuume nebanga ekutta omuliro. Emotoka yabadde ng'ekutta omuliro ng'oga emotoka eyidde abantu bonna ne bagiddukamu.
bonna abantu motoka ne bagiddukamu ne batwala misinde mazima ga Katonda mu ggulu ne weewuunyenze ekinuma Mr. Update abantu bonna bakola ziraivu kye babuusa amaaso Electoral Commission eremeddwa okuvaayo okondemminga police brutality and torture. So Mr. Update, I'm not happy to the chairman EC Mr. Byabakama obutavaayo kukondemminga police brutality because they are monitoring everything but they are very silent kubigenda maaso ku president waffe. That's why Mr. Update siri happy. Nsanyuka my president is safe when he ku live but on the other side atene mbera nga siri happy because Byabakama nga chairman wakachikoke byokulonda yani badde avayo na condemninga brutality nende bakuba president bafwe batyo ne bamuyira tiya gas eyenkaniddawo emotoka ye ne bange ekutte n'omuliro byaba era mbadde nsubira Electoral Commission olwero okuvayo ekole press briefing ngeyogera ku nsonga ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kubeera nga poliisi yeeyisiza mu neeyisa etali nnungi ne Byabakama tukusaba Byabakama tukula mu kintu kino olina oludda ne mune tugenda kukubira ku ludda lwoliko nga toyina kyakola nga toyina option nga kyonna kyoyina kyonna kulangirira Robert Kyagulanyi Ssentamu. I'm telling you this is reality because akalutu kanoonyeza eno gye mulaba tuyita yonna Mr. Update ndi happy twayitayo mu village to village mobilization era nebaza Katonda banange nebaza Katonda village to village mobilization yatukolera omulimu gw'amaanyi nnyo eno gye mulaba tugenda Mr. Update naita yodda mwebedda abantu mwewuunya lwaki abantu bammanyi panenge Segirinya ngamanyikiddwa muwulira nga tuli mu convoy Mr. Update Segirinya abantu bano nabajja mudda nembakolamu omulimu gwe nabakolamu nendekanga mbalonkinze nendekanga bawadde obuvunaanyizibwa okubeera ba self coordinator aba NUP kati mukama wange President Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenza okujja ng'omulimu village to village mobilization gye twakola ng'abantu bali aweya era village to village mobilization yeno ekoze nnyo oba Katonda yampaatya ekirowoozo ekyo nebaka munnange ninga naye lwakisikeera nendonkinga village to village mobilization ngenda okulanga Sauda Madada agijoyininze ngenda okulanga muganda nge Nuwa Mutwe agijoyininze n'abalala betwali nabo munnange village to village mobilization bino bye bibala kyokola bwedda mwekanga Segirinya ali international kikinedda village to village mobilization ye yamanyisa because najjanga abantu ng'ate nammwe mulaba ku live nembogereramu nembagamba ne bandimandinga Segirinya president yajjaddi nembagamba nti mube bagumu president ajja kujja era kati niwe mulaba ndi obuyinja nga ndi ne president abantu kye nabasuubiza president amaze n'akinkolera n'abajjamu kyokola bandi obuyinja buli wembeera Mr. Update nabasuubiza kubaza bonna bagenda nga mugaba nga Segirinya ebigambo bye tubiwulidde birungi nnyo naye president ajja ddi ne mbagamba temutya ajja kujja babadde bali awo ngazze ate nga ne Mr. Update kwali ne bangati tuna kye tukubanja Mr. Update tuna kye tukubanja babi abantu ne bansanyukira abana banga Segirinya watusuubiza nti ogenda kuleeta president kakati munayenga bumanyi president sinze namulese yabadde campaign program yenga bujayina okujja ne kati bo bagambye nti enetako kuba contribution ya Mr. Update kubanga yatusuubiza ti president ajja kujja era president nkwebaza nsense buse webale nnyo webalire ddala kuba kye nasuubiza abantu kimaze ne kiba nenda basubizanga mukama wange tamanyi nga bwe mbagamba ajja kujja eventually mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu najja ekyo ndi happy nnyo kyovolaba omulimu gwa village to village mobilization gwakola nnyo nenga mune ne bakabwe basinti nengamba naye lwaki si yaye ekintu kino munange banange ne bakijoyininga banange sharing live video eno Mr. Update live. So ebibala bya village to village mobilization ndowooza mwenna mu birabye nolwekyo nebaza Sauda Madada nebaza Nuwa Mutwe muchulya nebaza Nuwa Mutwe Sauda Madada mbebaza ne team endala yonna gye twali nayo mu kulaba nga tutambuza village to village mobilization bambi thank you so much omulimu gwe mwakola gwe guvuddemu ebibala bino mwebale nnyo mwebalire ddala ekyo siyinza butakyebaliza mukama Katonda awe tutuuse ekyokubiri nebaza security team eya mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu eyo security team ekoze kyamaanyi nnyo si papa
yabadde atuyiyemu abayaye lole namba naye tukubye abayaye basipapa Katonda alina bw'abatulabisa tubadde ku kisaawe kino kitwasooseeko munzijukizeemu munzijukize Mr. Update gye twasoose ku makya gye twasoose ku makya manyi tiyagasa mpisemu mungi nnyo munzijukizeemu gye twasoose njagala banyumiza tukutte omuyaye wa sipapa gw'abadde aweereza ku makya nga zo okukola effujjo nga bw'omanyi ebintu bya Kyagulanyi birimu Katonda omuyaye wa sipapa abadde asembera ku motoka ya Kyagulanyi ne munaye ebintu bizibu ffenna tuditekitinze tuga naye oyo alayika si mutuufu oyo si mutuufu tugenza okwaza omuvubuka njagala babuulira tumusanze na biki tukebedde mu ssimu ye nga essimu gye yakasembayo okulisiivinga ebadde ya sipapa Katonda ono wa buyinza nkubuulira mazima tosobola kutuusa ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bulabe you cannot tosobola kutuusa ku Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bulabe kubanga Katonda alina bw'atulabisa abalabe baffe bonna alina bw'abatulabisa tosobola mayuge munkoze bulungi twasoose kisaawe mayuge bwe tuuse kisaawe mayuge munnange nga president waffe ayingira ekisaawe president wayingidde ekisaawe ng'enteekateeka ez'emikolo zitandika kati emmotoka ye bw'epaakinze nga tulengera abavubuka abamu abeekubakuba obwamaawo manyi Mr. Update mundaba mbeera waggulu awo mu sunroofu naye mba monitoringa mbangezaako okwetegereza biki ebitambula ate ne security team ya president waffe nayo eba emonitoringa each and everything munnange kyekiguddewo nga tulaba omuvubuka akuba ebifaananyi bw'ati naye nga bw'akuba ekifaananyi essimu n'agikweka n'akuba ebifaananyi essimu n'agikweka n'akuba ebifaananyi essimu n'agikweka ne tumuyita kuba ebintu byaffe ebya NUP ebifaananyi ebyaffe tebiriiko tabu tukwata ne zirayivu muntu bw'akuba ekifaananyi ate essimu oba okweka yaki tewali nsonga lwaki okweka essimu nga tumuyita nga tumugamba jangu ngenza okulanga amagulu gamukankana gati amagulu nga gamukankana gati amagulu nga gamukankana tumugamba jangu tukulabye ng'okuba ebifaananyi there is no problem naye lwaki okuba ate bw'okweka essimu kubanga okuba ebifaananyi si musango si musango okuba ebifaananyi president waffe ne bw'omumyansa ebifaananyi kinaana takiinaako tabbo yonna because yatunda oyagala toyagala erinnya eritunda mu ggwanga Uganda ekigambo ekitunda mu ggwanga Uganda bakiyita Robert Kyagulanyi Ssentamu like it or not Kyagulanyi Ssentamu yatunda sharing live video eno tetumala na mu nsango gonna ku muntu akubye ebifaananyi naye ono tumwekengedde ng'akuba bw'akweka essimu kati komanda KDF Kyagulanyi Defense Forces n'alengera n'empitawo tiimu yange ebadde bawaswa badogo site nembayita nebagaba omusajja oli mugere mwetegereze ne bamuyimirira mu maaso namuga sebo twali tusaba tulabe ku bifaananyi by'okubye najja yesimu ebifaananyi nga ffenna atukubyawo kati faananyi ne tumwejereza ntugamba oke anza okubakuba bifaananyi bye kiki ekiddiridde nga tukebera mu Korodayos essimu z'oba okubye z'osembyeyo nga yakubiddeko sipapa emirundi 3 nga sipapa yakamukubira mu ddakiika 2 tumugaa ssebo kwata eri kulaba manyi ffe NUP president waffe yatugamba mukuume emirembe naye betulaba omulabe tumukwasa ekkubo lyalina okukwata nti ssebo ekkubo liiryo genda abadde yeesikiza tumugamba ssebo genda nve mu saaniruufu agenza okulanga Mr. Update alingakka nakkirira bwakkiridde wansi eri emabbali w'ekisaawe nga ku ggoolo asanzeyo abavubuka bano abadde bana ate bwe twate tubaditekitinze kuba bo babadde wala wa kisaawe n'abeegattako tugenza okulanga bavaawo mukiraba security team yaffe eri alert tulina invisible team ne visible team but invisible team is stronger than visible team chovolaba mbabulira mazima temweraliikirira ffe tubaawo mu mbeera yonna nzolaba mbeera mu constituency yange ya Kawempe North
nenziruka y'emisinde ngandaba waliwo ekimanja bane Kyagulanyi alina amasanyalaze mbeera nnoonya akalulu kange mu Kawempe North naye nga waliwo amasanyalaze agansika gaŋŋamba Ssegirinya woolisi woolina okubeera constituency girekera abantu kintu kijja kwekola kyokka genda ojoyininge mukamaawo Robert Kyagulanyi Ssentamu bannange Kyagulanyi olina amasanyalaze Kyagulanyi olina amasanyalaze bannange musharingira live video eno information is power nyina wengendo batuukira olwo byengendo banyumiza munyumirwe mumanye lwaki Kyagulanyi agenda kufuuka president wa Uganda nga tewali kuwanaanya kwonna actually kati demand yokka gye tulina eryeji kukuuma kalulu naye ate embagumya abali ku the updates online page nti ne tiimu egenda okukuuma akalulu weeri tiimu egenda okukuuma akalu ka Robert Kyagulanyi Ssentamu eri set oba kimuwulira eri set weeri ekyo saagala mukyeraliikire because oyinza kunoonya kalunga bwe tukanoonyeza ensi egenda katuwa ate n'otakakuuma tugenda kakuuma era mu kakuuma tugenda kuba ne visible team ne invisible team ekyo kimbagumya abali ku the updates online page ekyo kyokka abantu kyebadde balinda Ssegirinya tiimu eneekuuma akalu kuba akalu ko tukalina mu bungi bannange abantu batulaze obuwagizi bannange abantu mwebale abantu bemayuge mwebale abantu beyiganga mwebale abantu bebugiri mwebale bannange abantu batulaze obuwagizi nze ndabye abantu nga bakaaba amazigo okulaba ku Kyagulanyi olinga akaaba olina akaaba bannange Bobi Wine ngolengera ayina ekimulinnye ku mutwe Kyagulanyi God sent mbabulira mazima Honorable Kyagulanyi olyokanga nojja thank you so much webale kujja kunula nseno webale kujja n'otutaasa embeera ebaddewo n'oleetawo embeera endala big up Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu big up Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nsaba Allah akusasule mu ssera ekintu kyokoze abantu abakaaba amaziga nga balabye ku Kyagulanyi naye nga waliwo kibayita tears of joy olina akaaba amaziga nga alabye ku Kyagulanyi batubadde bakaaba eyo gye tubadde tuyita nze mbabulya mazima tulina omukisa togulabanga poliisi egenda netulemesa okuyita mu bibuga abantu gye tulemesezza okuyita mu bibuga ne basalinkiriza ne badda mu byalo makubo ag'ebyalo ate poliisi era gye beetuyisiza temulina choice poliisi muleke Honorable Kyagulanyi ayite waayagala mumuleka ayite waayagala because mumulemesa okuyita mu kibuga abantu bennyini ne basalinkiriza abamu ne beeteeka mu boda ne badduka ne bamulindira mbyalera gye tuba tuyise nga tolina choice nga eyamulese n'ayita mu kibuga lumu abaakusinga kyobula poliisi mulwawo nnyo okuzuukuka mwerabisa nnyo nogaba poliisi bano bakolera ani emitwe egitakola kuba mugenda okula kati omulanga tukambya era tubasangayo golo zaabwe tusanga mbyalo era mbyalo gye bababeera oli Kyagulanyi alinga enjovu ekizibu kyayo kiri kimu enjovu tolina bw'ogikweka bw'ogiteeka mu kalina era amayembe gayisaamu bw'ogiteeka mu nsiko era erabika enjovu tolina bw'ogikweka kyekizibu ky'enjovu kati eno njovu era omuntu bw'ateresanga enjovu nagga nkumirako ku njovu yange eyo naye tebaagiraba bakoze bubi abantu babagenda enjovu giraba kuba tolina wosobola gikweka Kyagulanyi njovu wonna w'omuteeka alabika kati muddira ne mumujja mu kibuga ne mutwala mbyalo abantu era mbyalo ne tubasangayo nga batulindiridde n'amaanyi ag'ekika ekyawaggulu naye Kyagulanyi Robert Ssentamu thank you so much webale kubaawo webale kulwana struggle nsaba Katonda akusasulemu mu ssera kubanga olwanye nnyo okulaba nga oleeta change mu ggwanga lyaffe lye bayita Uganda okoze kinene nnyo okuleeta change okukyusa mindset z'abantu ne zikyuka abantu n'olengera nga balina ebbugumu abantu balinda myezi gino ebiri gyokka gw'okimanyi abantu ebyokukola kati abamu babiwummuza abantu balinda just gino emyezi ebiri abantu bafune essanyu beeyagale era banaye mbabulira mazima Uganda empya egenda kutunyumira wane tulina abantu banaye buli lwobanga ojjidde maanyi g'abantu era Robert Kyagulanyi Ssentamu ndowooza yagenda okusooka bukyanga Uganda ebaawo omukulembeze ng'ayise in a democratic process ng'ayise mu nteekateeka ey'akalulu ye mukulembeze agenda okusooka ng'ayise in a democratic process ng'ate ajjidde mu kibayita people power constitution article 1 eyogera ku kibayita people power
Constitution y'eggwanga Uganda tenawe yogerera kuku. M7 yajja through a violent mean. Yajjira mu mbeera eyakatabanguko. Nga amaze kutta bantu nga alina omusaayi mu ngalo. Era engalo z'omusajja oyo teziri kiriini. Engalo z'omusajja oyo teziri kiriini. Naye kamba jjukizeeyo akantu kamu. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ke yankolera. Twali Arua omukyalo omwajja n'ebigambo byali ayogera engeri gye yali abyogera mu lulimi lw'eri nga sirutegeera. Nga ajja wa Honorable Kyagulanyi nga agamba yo nga ayogera ebigambo awo mu lweyo Arua. Tebo nalaba omukazi ayogera ebigambo bingi nembaako gwe neebuuzaako awo erya nninaanye. Amubuuza omukazi oyo abadde agamba ki president nga abadde ayogera nnyo. Munange omukazi yali amugamba munange president kati omanyi gwe God sent gwe tulina n'ennyina ekizibu Honorable muteekaako emikono gyo obulamu bwange njagala zadde tisi ne bwenfuna abalongo mba mmaze Honorable Kyagulanyi ntambudde buli wamu ngenze buli wamu bantu balidde ssente zange ne nteekaako omukono gwo. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ngeri gyali God sent n'amukwatako n'amugamba nsaba Katonda ky'osabye kibeere. Omukazi gyo yankubidde essimu kwa natwala obuvunanyizibwa munoonya omukyalo ne mugamba ennamba y'essimu n'agimpa gyo omukyalo yankubidde essimu nanga Mr. Update obuyoka bunsalirira Honorable Kyagulanyi bwe yamuteekako omukono kintu kyawedde dda Honorable Kyagulanyi annaye mwe mujja kutya mmwe mujja kukkiriza lwaki enkokotere Kyagulo kuba mukazi yange Mr. Update is this Mr. Update namuga yes I'm the one now there's something I'm feeling now there's some nangamba nti eki ebyo byemba gamba nti ono God sent bw'oyimira mu kkubo lya Kyagulanyi gwe wenna aliyimiriddemu tosobola kumalako buli muntu yenna ayimira mu kkubo lya Kyagulanyi ogenda kumera entulwa kabe musirikale ki kati mwe mulinde ono omusirikale asiimwe gye yakoze fujja eriringa tabbu mwe mulinde downfall ya asiimwe ayinza okubanga eyo yabadde beginning of is downfall oyo asiimwe yakoze fujjo. Kyagulanyi Robert Ssentamu God sent buli kintu kyateekako emikono gye kyonna kitambula era Robert Kyagulanyi Ssentamu singa tabadde nti musajja mukristaayo n'amala akola church muyinza olaba ebyamagero mu church muyinza okulaba ebyamagero mu church era Mr. Update ndi musiraamu naye nange Honorable Kyagulanyi nga adde akoze church nsooba n'engenda n'entuula ate gwe n'amala akola church nga bano bapasita be tulina oyinza okulaba Honorable Kyagulanyi kuba yalagira ekintu kibe ne kiba buli kyalagira kibe ne kiba n'amala akola church ng'oyinza n'okutya gw'osaaga na musaazi Swaibu n'amala akola kyaki oyinza olaba abantu gye baddukira n'olwekyo oyo ye twamufunanga kirabo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu big up saba Allah akusasule musera gwomanyi omukyalo okonkubera sana and this Mr. Update namuga yes I'm the one nagamba now I'm feeling something namuga nti keep it up namuga keep it up omukyala essimu zitandise okujjira just yaliwo twakavaayo weekend naye omuntu kati awulira obuyoka bumusalirira kitegeeza maanyi g'abantu noza mumusaaga n'okusaaga mmwe waliwo ngambye Kyagulanyiyize kyaki olwedde munnange era bwekiringa bw'oyogere Kyagulanyiyize kyaki olwedde era nga bw'okyogedde bwe kiri mu mazima ga Katonda mu ggulu bino bye biruma abayaaye bawulira bafa bagamba tukole tutya Kyagulanyi ng'awanika ebbango buli lukya banange Kyagulanyi ng'awanika ebbango munnange munekye teyayagala ng'awanika ebbango buli lukya n'awanika ebbango munnange teyayagala n'olwekyo embeera bwetyo bweri Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu awo ekintu wakoze eki wakituusizza amaanyi mangi mbabuli amazima yoyo Swaibu bwatyo ekintu bwakitambuza Swaibu tazikiza Swaibu afuuse Swaibu so embeera bwetyo bwetambudde n'olunaku olwaleero
alubadde bize nnyo tear gas tumulidde naye ate tear gas Mr. Update nange nkaabye ebbanga amaziga nengakoowa okutuusa bwe nafunye kye bayita Kyagulanyi Queen nafunye ka Kyagulanyi Queen era bwe nakafunye Mr. Update kati ndakuzundiwaddeko ng'omubi omweru naye mbadde nkaaba amaziga jo bankubye beyond repair tear gas omanyi tear gas ate nga ali expired tear gas nga atali expired ye tear gas gwe batukuba nabadde ndi awo ng'omwana anzigira ka Kyagulanyi Queen kati ntonyezamu amatonda 3 muno ne muna amatonda 3 muno nenzibirize eddakiika 3 mu ddakiika 2 mba nkomyewo Mr. Update nga atenda bannyo nkayina ne wono ka Kyagulanyi Queen tonyezamu no matonda 3 ne muno matonda 3 mune mbadde nkaabe bbanga nga mutandise n'okunsekerera banaye segirinya n'amaziga segirinya n'amaziga tear gas kati ndamusalidde amagezi Kyagulanyi Queen anyambye nnyo olunaku olwaleero kyovolaba jo mwanda byenga nsiwuuse nnyo kati ate kanyamba waliwo n'akazigo Kyagulanyi waliwo ka Kyagulanyi Vaseline ka Kyagulanyi Vaseline bwe mala otonyeza mbwe mala okunabako bulungi nnyo Mr. Update nvudde mu field nga neeyisaamu ka Vaseline ka Kyagulanyi Vaseline nga nkeeyisaamu nga nzija wano kintu nga kitambula oyo yaliko mwagala temwagala kati abayaye ba NRM bawulira bafa abayaye ba NRM bawulira bafa ebyo biruma abayaye mujja kufa bayaye NRM mumusaga mujja kufa abayaye ba NRM tujja kubalumya paka bino biruma abayaye aba bantu betubeera nabo Bosco yeetaaga bilioni z'ensimbi 5 okuba kuŋŋaanya abateeke wantu Kyagulanyi abakuŋŋaanya ate ne bajja ne bamuwa n'obuyambi ne bamuwa n'ebirabo kanu imagine manche kitegeeza ekyo enkya tuli butalejja ekigendo beere butalejja naye ate butalejja sigeesunze nnyo neesunze nnyo Busia abantu be Busia basuze bankubira ekiri e Busia kamba twaleko e Busia Mr. Update kasooka batwaleko e Busia Update Are you ready for Busia Update? Kansoke batwaleko e Busia. Shoko seyali mushalingo mundi gumu. Nsoke nveye eri yonna gyembadde. Soke maloba batwalako e Busia. Soke batwaleko e Busia abantu bankantere bulungi nnyo Mr. Update. Kansoke batwaleko e Busia. Kiki ekiri e Busia. Kansoke mbatwaleko e Busia. Kiki ekiri e Busia. Busia kiri bwekiti ekiriyo Busia ekiriyo kiri bwekiti Busia basuze bazimbye ebiyitirirwa Busia basuze batimbye ebiyitirirwa Busia wetwogerera embuutu zivuga ekiro kino kyenjogereramu embuutu zivuga Busia buli ka trading center abantu bali mu kuba mbuutu as we talk now botuka ku border Busia wennyini ku nsalo ya Uganda ne Kenya botuka ye Busia olwalero abantu bawo bonna basuze babinuka masejjere ng'ennyimba za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu zikooka bukoosi bava mu luno owange kyalenga ekyana kyalenga ne bavaawo ne ba ennyimba waya luyimba ku luyimba ekiri e Busia abaana bange Mr. Update weereza update wano weereza live wano abantu balage abantu basuze mu kasike abantu bebase Busia abantu baganye okwebaka Busia polisi eyagadde jjawe balemese abaana be Busia baamalako bayinalo bagambye polisi M23 bafande ne badduka abaana bali mu ndirimbo ennyimba za Kyagulanyi zigenda maaso omudigido gugenda maaso kyalenga ekiri e Busia ya Busia mumulinde encha eyo Busia Update mugenda kujagala bannanga abantu balindiridde Busia alalala biitirwa babizimbye buli kimu kitegese embuutu zivuga engoma zivuga buli kimu kitabula ekiri e Busia bannange ate bali abe Busia bayinalo balinga baluwa polisi wewulidde endirimbo n'endongo ng'evuga neyagale bagende bagigambye M23 ne badduka so Busia it's gonna be massive tomorrow era eyo njirindiridde n'essanyu lingi nnyo Busia Update yongera gibaweereza kumacha era bangi baweereza Busia Updates aniko kubeera nga twogera lwakuba nti Busia problem gye tufunyeyo ebaddeemu RDC we Busia ndowooza alina naye ekikyamu
kati naye ayisiza fatwa oba ayisiza order ku radio yebusia gye bayita Emma FM waliwo radio eri Busia bagita Emma FM agenzeko n'agamba mbu hoteli yonna esuza abawagizi ba NUP tugenda kuggulako gwa buyeekera ne hoteli yo tugijjeko license bano ba RDC ndoza bali mentally disturbed mbabulira mazima ba RDC bano balina ekikyamu saba mu hoteli mbuzisulamu mbu bakwatako ng'osuziza ba NUP mbu bagenda kuvunaana attempted murder Allah ne mwayo Museveni bannange kino ekintu ajja kukisobola muganange ekintu ky'oyagala okwerijja kyo kimanyi ekintu ky'oyagala okuyingiramu okimanyi fene motoka tuzza kuzisulamu gy'osaasuze mu motoka leero ntetenkanyiza nenfuna ka hoteli leero manyi amagezi genkozesa okufuna ka hoteli ng'esigalizza leero ntetenkanyiza ka hoteli nkalimu kati banoonya ba RDC badiso banoonya segirinya nga tali mu motoka aleka ali mu hoteli aliwa munange ba RDC labadaba style Mr. Apundeti gyona suze mu motoka nga ntudde bwenti ng'ekinyira waliwo ebinyonyi bye bayita ebinyira kibeera kuli ku muti bw'ekiti buca kiri okwo kati badde balowooza Mr. Apundeti era n'addamu asule ng'ekinyira muswadde leero nkoseze enkola bagiyita labadaba style ndi wano banoonya aliwa Mr. Apundeti buli kyemutukola nga tuyiiya mbabuulira mazima temujja kutusobola mutidde kati RDC webusia ayisiza order teba asuza omuntu yenna owa NUP era ekigenda maaso kati Busia ng'endirimbo bwevuganga amazina abantu bwe banyeenya bagezezzaako nnyo okugenda nga basaakinga mu mahotelo zaabamu kati mwenga mutuyita bafala waliwo yange Mr. Apundeti lwaki temugulayo tenti zinongeza abalambuzi ne mubeera omwo Mr. Apundeti gana agasajja agatemu osule mu katenti noza gwosaaga bijja kujja bikuyolere mu tenti bigende ne tenti bigambe nti afe twalowoozezza twali ebyenyeenya bannayiba batukubidde essimu nti waliwo wano tenti gye tulaba nga tetugitegeere badde tebeerawo era tenti eyo ne tujja ne tugitwala fe twagyewo tenti twagyewo muntu ebyo ebisajja biyinza okujja nga kye bayita kakubampanga manyi kakubampanga bwe buno obunyonyi obulya enkoko obulyaki kiyinza okujja ne bikusena busenyi butyena nga n'agamba tunoonye ekimunye ekyatutte Seggirinya oyo nanga taswala muba munoonya Seggirinya aliwo yabadde mukali katenti akabadde wali ku nsonda nga kyenanga kigamba waliwo ebinyonyi bipya byakajja enzige bwe zagenda ne wabaawo ebinyonyi ebyazze ebinyonyi ebyo byo bisitula n'abantu kati kyaleka ku binyonyi ebyo ebyazze kwe kuli ekyasitudde Seggirinya ne kigenda naye omanyi enanga asobola okwogera ebintu by'osuubira nti onabyogera mulalu alina ekikyamu ku mutwe asaana kebera ayinza nti ekinyonyi kyakwetise ne kikutwala oyo enanga bo muyita emmere so kati tenti twazigaana oyadanga Mr. Apundeti kankuweka tenti leka omanye mboka enzo tokotera mu katenti binzo okujja n'emigamba nti munaye fe tenti twagirabyawo ne tugamba obaani alimu fene binzo ngomanyi kyoyinza okugwako ebyo ebisajja obiyita emmere oyenanga asobola okwogera ekigambo mwena ne mukyewuunya mbabuulya mazima ne bigamba nti Seggirinya tumunoonya era tumutaddeko omuyiggo era tuleese embwa zaffe eziwunyiriza mu bbanga tunabe kimunye ki ekyamututte nze mbabuulira mazima byo ebisajja obiyita emmere so tenti tetuzeetaaga bannange mbabuulira mazima tenti tetuzeetaaga at least osula mu mmotoka at least osula mu mmotoka naye nga teweesembereza basajja abo oyo nanga taswala ate ogamba ebinyonyi bino binene ebinyonyi ebyo abantu baffe bwe twabeebuuzizzaako nga ebinyonyi ebyo bizitowa kilo 15 ku 2 engeri kyekibaga kisowa kilo 15 ku 2 kisobola okusitula omuntu kubanga olaba omuntu asobola okusitula akasawo ka seminti ng'alina kilo 3 n'akasitula twabuuzaako ku bali abantu abali wansi eri ku nnabuga abeetika ensawo ne bagamba nti muntu ng'alina kilo 2 asobola okwetika kilo 10 because naffe wansi eno kwaluwa paaka oyenanga yagweddalu tosobola kulisikinga bwotyo
That's why tetusobola kusula mu tent. Tujja kukosa Robert style ye president Kasitaba nga ali safe bulungi nnyo. Ebisigaje twagala kumanya. Nze Mr. Update ne mu motoka wansi nge parkinze sobola otekayo mukeeka gwange ne nebaka. Nebaka. Ate Mr. Update nyina omukisa gumu siri musajja muwanvu ndi musajja mumpi wano muto gwa passenger nsobola okwebakawo n'okwegolola ne neegolola mu muto guno gwa passenger obo gwa driver wonna nsobola okwebakawo ne neegolola mwali munsekerera nga mugana Mr. Update musajja mumpi obumpi bwina nno kye buyamba mbabuulira mazima zino ennaku ze mbadde nsula mu mmotoka mbadde Mr. Update nebaka n'okwegolola ne neegolola nga nebaka n'okwegola bweti ne neegolola ne neebikka ne mukeera ku makya ne munsekerera bambi kasajja kattu kasuze mu mmotoka naye nze nga saakitegedde kubanga hayiti yange nyamba nnyo mwamanyi Mr. Update byenfunye mu hayiti muno okudduka emisinde nga ntiikudde emisinde tosobola kunkwata mbanga ka sprinter mwamanyi sprinter obumpi buyamba nnyo okwekweka okudduka in case of anything because gravity engeri gyebanga tekulaba buli kimu kikwanguyira kati abantu bonna bawanvu bagamba kale badde naffe singa tufuuka abampi bali mumpisaamu abaasa ne onna ne mbasinzaawo onna ne mbasinza mwamanyi kyenfunyeemu mufunyeemu ebintu bingi nnyo kati bino byennoonya akalulu nga ngenze mu field obwana obuto mumanyi lwaki bwagala Mr. Update bugenda tulaba nga tuli mu height yemu ne mugamba Mr. Update obwana obuto bunjagala banne nyina obwana obuto ke kadduka ne kagamba maama ulyaze Mr. Update obwana bundabira mu nanka ni bundabira mu capacity yawo mwendoza musaga mumanyi byenfunye Mr. Update mu height yeno ne mwali munsekerera Mr. Update mujja kakasa mmwe nolwekyo kati mumumanyi security ya president nga Mr. Update wendi wali kwanza Mr. Update bwaba omusirikale aleeta effujjo omubako obasa amagulu bwati nga nzise wansi kinyangwira naye ate omuwanvu tasobola agenda okukaba bamulabye edda ne kati nze Mr. Update mbange yeetakula bwanti omusirikale yalowooza oba segirinya ali mukwetakula oba ki oba kuba andabira wansi ne mubaka amagulu bwente mugo oyagaza ki president nga tekiwedde omuwanvu asobola okikola mmwe mujja kwegomba abampi mmwe mujja kukkiriza nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the Updates online page president buli wabeera safe Mr. Update mbeera happy nnyo president lwabeera happy lyessanyu lyange era kyovolaba leero nzize nga ndi happy because our president ali safe. Secondly, support y'abantu etuzaamu amaanyi mulengera abantu president gundi Bosco oli yali agenda eruweero omanyi abantu kye bakola Bosco abantu bavuma Bosco kyatalabanga nako kyobola Bosco tasobola kuddamu kukwata ku luguudo lw'eruweero because abantu b'eruweero beekyawa yatta abantu baabwe kyebakoleranga tourism attraction buwanga kati luweero baba bali awo nga ajja azunga Bosco bajja bifaananyi bya Kyagulanyi bamuga genda twakowadda abesefu ne banoonya ekyokukola ne kibula ng'abantu bagoba Bosco ne gwovu otyanga Bosco aba yakayitawo Kyagulanyi najja mama nebyokankulabira obwesedde nze kati amatuga egalimu n'akawuuma lw'abantu banaga abantu mutulaze love. Thank you so much abantu mutulaze love abantu mutwagadde nnyo. Thank you so much bane love abantu gye batulaze mbasaba banayi musheyalinge nsaba musheyalingira yivu eno abantu abatulaze love bambi basanyuke bamanye nti amazima ga Katonda mugulu we are more than happy. Tuli happy nnyo. Bosco bamutwala kagudde bamugamba genda jukira Bosco kati musajja wa ntondo era kati abantu beyo tayagala bala bako ate omuntu eje emyaka gyali mujinyiga tegisonyiwa ali myaka egitasonyiwa ali myaka egy'entondo munaye twakulabula Bosco abantu balaba nnyo Updates online page nakulabula nze kenyini nenkubuusa nenkuga nti amazina gano goyagala okugenda mu Honorable Robert Kyagulanyi Center togenda kumalako nago oli Honorable Robert Kyagulanyi Center mu sprinter speed jaddukirako Honorable Robert Kyagulanyi Center mu Owen Follows Dam kati gwe Bosco oli just meter box ono Owen Follows Dam jukira meter box
Bosco sina transformer ye meter box kati meter box ne ON Falls Dam kiwe kisinga amanyi kwa fena tutapinze kuli ku ON Falls Dam mune wayagala oyingira olutalo lwotagenda kusobola bwana Bosco kyovula batukudusa speed eyayiriyiri kati gwerinde nche kigenda okubeera Busia mugenda kakasa is Robert Kyagulanyi Ssentamu abayaye be NRM mu Muswadde my sister Rebecca agaba nkulamusiza abayaye ba NRM mu Muswadde bulijjo beyogeza aba people power bali mu Kampala bali Kawempe bali Nakawa na Makindye na mu Central na Lubaga kati byaba wedde kodda oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu alinnye pya gyalira bamuyita bw'omulaba dduka Robert Kyagulanyi Ssentamu from today onwards muwadde erinnye pya bw'omulaba dduka bwe bamuyita bw'omulaba dduka lyerinnye pya lya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyo ebibozibozi Honorable Kyagulanyi Ssentamu yabikuba within a short period of time NUP muri Kampala basoka ne bagamba tuli Kampala na ku social media Bosco eyali agamba ebigambo byonna emwogera mumala ne mu contradictinga eyali agamba tuli Kampala na ku social media naleeta NRM mu social media team ngalowooze nemalako ne tukuba NRM mu social media team nga twegatiddwako bashagala nga twegatiddwako ba Queens abo ba Queens bakubajukira era twebaza abawarabu shukurani oyo airtime w'abawarabu gwe batuwa airtime w'abawarabu gwe batuwa wifi y'abawarabu gye batuwa etuyambye nnyo twakuba NRM mu social media team beyond repair tebaddanga mu postinga yadde ekintu balinga beyogeza muri ku social media ne tusirika muri Kampala ne tusirika time yatuuse tuli mu byalo kakati ebigambo byabaweddeko Kyagulanyi bamuyita bw'omulaba dduka bamuyita lyerinnye ppya limuwadde bw'omulaba dduka oyo Kyagulanyi ayinza okuswaza kati ebyo kati byabaweddeko tebakyabyogera muri Kampala na social media muri Kampala na social media mama banange tuli Kampala na social media ebiboze ebyo twabikubye ebyo twabinazizaawo tebakyabyogera nabyogera bwe bamaze ne baleeta scientific elections balenoza scientific elections etambudde bulungi nnyo tugitambuza bulungi nnyo ne Bosco waswalidde mu kintu kino odire magnet ogigambe nti genda mu scientific elections Kyagulanyi magnet ekireeta abantu omuntu alabirawo ng'ajja yekka omuntu ng'ajja yekka tulina be tusanze eyo omuntu nabanga alinyiddwako emizimu ng'alabye ku Kyagulanyi oba gwe Kyagulanyi omuyita emmere olimanyi oli God sent Katonda alina kyakwambika ng'olabye ku Kyagulanyi no feeling proud noba nze Mr. Update nsiba olunaku lulamba nga siridde ne bwe ntula bwenti ku Kyagulanyi njala ebanga ennuma neewona enyonta ebange nnuma nga ntunudde ku Kyagulanyi neewona mwe mwalabyeko nga Mr. Update ali ne president ng'andya mwalabyeko Mr. Update nga ali ne president nenywa munange oli mutunulira bwoti ogenda owulira nga oluyontalonta lulinga olujja olwo omutunako bwoti enyonta neegenderawo enjala eba ekuluma bw'otuna ku Kyagulanyi bwoti enjala neegenderawo nze kati n'ebyokulya nabivuddeko Mr. Update sente zange ez'ebyokulya kati nzisevinga zinaakola ate ebirala sente zange ez'ebyokulya nja zikobamu ebipande Mr. Update sente zange ez'ebyokulya kanzitereke nzikubiseemu ebipande ate nkyagula enjala olunuma nga ngira nti president ate amanyi president ayamanyi okunkangamu nanga Mr. Update enjala egenderawo jo obusajja nga bugenda bunkuba tiya gas mu maaso nagenza okuwulira nga mpulira eddoboozi erinkowoola ti Mr. Update amaaso ne gata gwendowooza osaagala Kyagulanyi oli bamuyita bw'omulaba ddoka mujja kukkiriza sente zange ez'ebyokulya era kati nzisevinga nyambi eno sifagu gomanyi kyenyambye sirya sinywa naye ate enjala eba tennuma kansevinge Mr. Update kusevinga nsonga nkulu nnyo nolwekyo embeera eriwo Honorable Kyagulanyi otwagaza struggle banange otwagala tunyumirwa struggle owulira nga struggle omanyi okubeera mu struggle owuninga ng'omanyi poliisi okukuba omuggo naye n'oguwulira nga wayise wiiki noga nti yiwono nga wonnumirira oba bankubawo lwaki because omuggo oba gukuba kati ogenda okulaba nga atolaba ku Kyagulanyi nze magaya amaaso gyo gadde gaganye okweta Kyagulanyi Queen bwabadde bwenjogera Kyagulanyi Queen mwe nga temumanyi Kyagulanyi Queen kwe kutunira Kyagulanyi bwoti n'okaka amaaso tiyagasa agenderawo mwenna mujja kusaaga mmwe oye Kyagulanyi nolwekyo banathe Update online page lunaku olwenkya it gonna be massive tujja kutandika ku makya tutambule ne president waffe tulabenga n'abantu
b'ebitundu enkya bitugenda okutambulamu ekintu kitambuza bulungi nnyo katusabe omukama katonda atuwe ekisa kye ayongere okukuuma pulezidenti waffe mbabuulira mazima tubonyebonye ebbanga nga tuwagira abantu betutategeera ku mulundi guno gwokka twafunye omuntu owaffe bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu bambi tumuwagire bambi tumwagale tuteekemu amaanyi gaffe tukole kye tulina okukola mu budde obutuufu mu biseera ebituufu mbabuulira mazima tugenda kuba mu M7 nze nali manyi tugenda muwangula with 95% olwero nnyongeddeko 3 tugenda kuwangula mu M7 with 98% why buli lucha support yeyongera kweyongera gomanyi otuuka mu byalo abaana bonna nga bayimba NUP bayimba people power obwana obuto abakyala ab'ombyalo gye mwalinga muwosa NRM ina yamanyi NRM ewangula mbyalo mudemu byogere mbu NRM ewangula mu byalo mudemu byogere temusukyasobola kuddamu kubyogera byabaweddeko kubanga ebyalo kati fe ababirina obudde buno fe tukomandinga ebyalo kyokola nabagamba wano ne bagamba NUP twawangula abavubuka eggwanga lyonna ne wajja wano abampakanya Saggirinya nedda olimba gye tugenda eyo kati mwengali mulaba amaanyi ga Kyagulanyi eyo gye tulaga mwe mulengera abavubuka tebalonda bavubuka bannammwe balonda bavubuka bannaabwe. This simple logic waliwo ekintu kyokozesa obwongo n'ogamba eno support eri mu byalo kandeetwa NUP bwe yali yeesimbyewo ku kyalo nga muvubuka bamumma akalulu golaba nga kisoboka n'osanga jjajja akadde emyaka 8 ng'agamba NUP tulina omukadde gwe tusanze mayuge ng'omukazi bambi ne bangamba bambi Saggirinya omukyalo oyo talaba naye ng'olengera agamba abadde nganze bwe nabadde jo bankubye tya gasi nabadde nga omwana omuto yakazaalibwa nenga siraba naye nga mpaga ng'ekintu kinninye mpaga n'oyo omukyala bw'abadde bange amaaso gaziba naye ng'agamba Bobi Wine ago maanyi g'abantu kyekitegeeza amaanyi g'abantu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu big up thank you so much waliwo Mr. Update lero oli mu hoteli nkoseza la badaba style Mr. Update je motoka nasuze lero ngambye lero kansuleko ne nkosala badaba style ndi mu hoteli era la badaba style eno ngenda gitambuza nnyo kulanga afuna ka hoteli nga mwensula kubanga ne motoka ne wankubadde nga IT yange nyamba naye banetaaga nsule mu ka hoteli because enkyankere nga ndi fresh bulungi ate ndumbe Joseph Mutyaba coach okuva Sweden webali nnyo bali ddala webali kutwagala tewali kuzikiza coach Joseph Mutyaba enkya tugenda kubeeranga tugenda Busia nesunzeeyo nnyo Smile waki nesunze Busia olwekyo enkya mbeegayiridde mwenna mubeeko musulenga mukyajinza amasimu ngenda tutandika okubaweereza updates ku makya ssaawa 12 Mr. Update Sebaka alwa bambuuza Saggirinya constituency yo gibeera muddi constituency nalese ngikozeemu omulimu adde mugulaba gwa nnakwezi kyenakoze abalonzi ne bangamba Saggirinya constituency gitulekere tugitambuze gendo no nyakaluka president constituency kati obudde buno bantu be bagikomandinga abalonzi bange kati be bali mu kugikomandinga as we talk now abalonzi bange be bakomandinga constituency nze nasazeewo nzigeno ekyo nakibasuubiza ne magana nti Saggirinya Muhammad gwe mulaba wano oba nfunye ticket oba sigifunye ngenda sigala ku mulamwa ogw'amaanyi g'abantu nze nabwe sandifunye ticket Mr. Update sandize independent wabula nandisigadde nga nwana kulanga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera president Mr. Update mbeere minister owa disaster preparedness mu government eya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ate nkubiriza baganda baffe bwe twafuna zikaadi eza NUP mwenna mbeetaaga Honorable Kyagulanyi gyali mwenna mbeetaaga eno mujje mu field nkiddamu mwenna mbeetaaga mujje mu field mukitegedde mwenna mbeetaaga mu field mwenna buli eyafuna kaadi eya NUP mwenna tubeetaaga mu ki tubeetaaga mu field kyekigenda okwawula eyafuna kaadi nga ali for political gains ate neyafuna kaadi nga yagifuna lw'amaanyi g'abantu so ekyo kyembasaba mwenna buli eyafuna kaadi tumwetaaga mu field ojje jangu n'emmotoka yo ekyo kino nkikakasa Mr. Update kyenjogerako oba kitegeera
naye abantu bafuna zikadi tebalabika tubanoonya bunoonya kati na torch oliwa tubeetaaga mujje mujoyininge pulezidenti waffe tutambuze ekintu kino kyekigenda otulaga omuntu ali mu struggle nga wajja ofune kadi ate n'ali mu struggle nga wajja nga ozze kulaba nga enteekateeka ey'amaanyi g'abantu etambula nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page mbeetaaga kujja mu joining struggle mwafuna kadi temulabika tubanoonya bunoonya waliwo nge Mr. Update ng'otidde mbadde nyweza byankwerinda zabudde matugamba eno ndi safe temutitya I'm very very safe Mr. Update wamwe nolwekyo embeera bwetyo bweri buli yafuna kadi eya NUP twetaaga convoy ya president waffe ebereke emmotoka 100 convoy ya president waffe tugyetaagako emmotoka 100 motoka 50 nga ziri ku layini zigenda mulika mwebase tukinuma Mr. Update ate njattabuka wano ntandika osoma amannya wano gundi nkwetaaga awo ngenda kati okutuuka mu ngeri emu oba endala nga ngezaako okulaba nga mbakoowola mujje mutujoyininge mu struggle eno ey'okulanga president waffe wa Uganda addako afuuka president kubanga kyenjagala okubategeeza nti twafuna zikadi zino nga tetuzifunye lwakubeera nti twenoonyeza byaffe naye twafuna zikadi zino ng'omulamwa gwazo zikozesanga as a mobilization tool to overthrow the despotic regime of Yoweri Kaguta Museveni and his family. Oba kitegedde yensonga lwaki twafuna zikadi ezo omulamwa kyali ekyo tekyali kirala. So kyensaba buli yafuna kadi nkwetaaga kujja kujoyininga campaign president waffe ojje tutambule ffenna. Oba kitegeera buli muntu eyafuna kadi kyenkusaba kyonna era nyatandika kati bakuwula enkyakitwala ngenda kukola live ngamba mbakuwula mwenna mujje mu field twetaaga president atambule n'emmotoka 50 zonna nga kweziri n'omutemu n'omunyampi abatalina waayita oba kiwulira n'omunyampi abatalina waayita agamba pamujjukire mu M7 ye akwata emmotoka zaffe ez'obwa president kubeza emmotoka sizize n'atambula nazo mu convoy nga nnene n'amafuta ng'ateekamu gaffe gamuwa musolo naffe nga NUP naffe nga bakandidate ba NUP tutambule ne president waffe tumuwe backup mbabuulira mazima backup it's very fundamental nebaza onalebo zaake tuli naye yasenguka emitiyana constituency n'agirekera abantu najja eno nange Mr. Update constituency nagirekedde abantu nenzijja bwobanga olina amaanyi tekikwetagisa kubeera mu constituency ku Monday paka Sunday reservinga w'ennaku ezimu ojja eno nganze Mr. Update bwe nakoze na reservinga w'ennaku ezimu nembeerako mu constituency naye ate ndi eno wa mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu tutambuza ekintu kubanga bwe tubeerayo eno abangi kituyamba n'otuyamba okukolera president waffe security oyinza okubanga olina wooli n'owulira ebyogerwa waliwo abalina kye bapulaninga n'ojja n'otutegeeza immediately ng'okujjaku kye kituyambye okubeera nga tutaasa president waffe oba okiraba nolwekyo ekyo kyensaba abali ku the updates online page abantu abo enkya ngenda kukola live ngamba koowola bajje batwegatteko mu struggle ey'okulaba nga president waffe awangula omuntu aleme kulowooza nti wafuna kadi for your political interest naye omuntu amanye nti wafuna kadi for a bigger Uganda, for a better Uganda, for a new Uganda wabula tiwafuna kadi lwakubanga onoonya kafo kyova nze Mr. Update enjawulo gye nnyina nabaga akalulu akange nkanoonya 10% nenoonya akalu ka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu 90% mbabuulira mazima 90% era omuntu yenna nga gwamaanyi gatadde kafooko kitegeeza gwajja kunoonya kifo wayito yagala mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kwata kino kinuze neti singa kwetaaga bwa president okusinga obw'MP nkiddamu nsinga kwetaaga bwa president okusinga obw'MP nze akalumu kanoonyereza abantu ba social media mulimu mugukoze bano Mariam Patero bankoledde omulimu bamanyi Nazaret Rebecca Agaba bankoledde omulimu ogw'amaanyi ennyo nze November eno kati
waliwo abantu bamukati nze lulina kola do tuddo ninga ngena ntambula abantu bangamba Segirinya jangu uko wano mama waffe weranda ni yatukubirira ntugamba londe Segirinya jangu uko wano mama waffe wa America yatukubirira ntugamba mutalonda Segirinya sidamu bawereza sente oyo Segirinya yiwaffe abantu ba diaspora nyina ne kyemba banja mumanyiche munkoledde kaluwa kange mu mukanonyeza na diaspora community mukoze omulimu gwa amaanyi both financially ate ne ground work mumukoze nasanze omukyala nangambe ekigambo nanga Segirinya wayamba abaana bali ab'ekikuba mpanga bali be nawo mwanyina Rebecca agaba okuli Angel Esther ne Sekandi nangambe ekyo kyenkuweredde akalu Segirinya kintu kyo wakola okimanyi abaana bali bagenda kufa Segirinya notaasa abaana abo obutafa nabira bandi UK nenkubira abaana bange nembaga mulunde Segirinya wali abaana bonna bayimba Segirinya nolwekyo akaluwa kange nasala wonka we abantu nzigenjoininge campaigning team ya mukama wange Robert Kyagulanyi Center because bwe tubaako tuna kitukola kati mwalengedde Jonze ina timbi bipande yona gye twabadde nganze ntimbi bipande waliwo wentuka nebanga twetaaga kino Segirinya kibulamu butwataago timba tubulamu gamu ebyo nabyo na Segirinya ebyo mbikola mangu nnyo twetaaga gamu twetaaga kino Segirinya tubulamu kino akasente gwemba nako immediately ngankawaayo ng'omulimu gutambula mukama wange agenda okujjanga buli kimu kiri talatibu kati zo plywood zimwala byetugula ne sawunda nzina mu motoka zirimu nga 10 era zizimu kuzigenda tuyambako kulanga tuzitimbe eyo tuteekako ebifaananyi bya president tuziteeke ewantu message neevaayo bulungi nnyo ate gundi bwebewedde laale bwebewedde eyo plywood njikwata nenjiwa omuntu nemugaa njikuwadde beera ng'ogitambuza ku kyalo nemuwana n'esente z'akazindalo kamukalakaasa nabanga ayita okuba naye Kyagulanyi gwe nkola Mr. Update eyo campaigning program yange bwete wenjitambuza mukiraba eyo plywood gye munawako ebifaananyi bwe malo bisaako nga wali emaze omukolo gwaffe ogwa president nga amaze okwogera nga nkwata akazindalo ka mitwalo ndowooza sente nnyingi ka mitwalo 5 nga nkawo omwana ti emitwalo egyo 5 ogiraba nti kwata nga kifaananyi kino mpa n'ennamba ye y'essimu genda ng'otambula ku kyalo mulonde Kyagulanyi ng'ositudde ekintu kino mutikinga mbuleera kati bwakikola oba olyawo ng'olya kukubira mu weeks nga 2 Mr. Update mulimu ngutambuza eno nembulamu 2 bantu ba mukyalo ng'omusindikira 2 enkeera sawa abayagala agamba bukyaddi eyandigenzeemu akeera 12 kuba emitwalo mu kyalo 2 gikola kinene nnyo naddala kati eyo mbyalo gye mulaba ngenda bwentyo enteekateeka bwenjitambuza Mr. Update bwentyo bwenjitambuza kuba neetaaga tuwangula entebe y'obwa president mbabulya amazima this is reality ate kisoboka because amaanyi tugayina lwekyo embeera bwete weeri kampu mulimu Mr. Update essaawa zino ziweze mmeka essaawa zigenda mu 5 kampu mulimu Mr. Update engeri nkya gye tugenda okukeera nebakemu tupumuzeeko omutwe wansi ate nkya nja kuba mbakeera bukeezi ku makya mbaweereze updates okwongera okulabanga ensonga yonna tugitambuza bulungi because twetaaga Kyagulanyi entebe mu ntebe kyekyo Segirinya gyegimu ku miramwa gyange yemu ku nteekateeka zange nolwekyo Kyagulanyi entebe mu ntebe yenteekateeka yange naddala ku bantu bano betugenda tukampeiningamu okubategeeza ensonga endala olaba bwe mubeera abangi nga ttiimu mukola omulimu kati olwaliro mfunye bano abalina ebizindalo public address system ababiina mastensi ni 5 bazze ne bantuukirira mu district gye tubaddemu olwaliro ze tutambuddemu ne bantuukirira banga Mr. Update tulina wali kireediyo kyaffe ekyekyalo bwe tukiteekako ku makya omuntu aba awulira ku makya 12 n'olweggulo nze ompaayo katono nnyo ku makya nga nkeera nkuba enjiri ya president n'olweggulo olabanga aba agamba katono lwaki agamba katini because naye omulimu gw'abakola aba agwagala ono akusaba ekinene kitegeeza nti kyayogerako abatakitegeera naye gamba ne oba tompadde era nkola kati omumotivatinga obulungi n'omwongeramu amaanyi nga mugaa nti ebiri giijo tambuza omulimu kati ate bano abaana balina kye bankola bwe balanga addira nankubira essimu n'aŋŋamba Mr. Update alo nti lekako nankuba ekirango kyange nga mpulira
abantu bawano mugundi munakanyonyi erosi wano tubategeeza naku z'omwezi bweziti londa ambulera naku z'omwezi 14 Kyagulanyi Robert Ssentamu kabonero kambulera yagenda okusobola ogenda kulanga ngamba nti wuliriza ngampulira eno bwenti kalate Mr. Update nge mumanyi bwe nsanyuka nange mba muzibu nnyo nesumulula nga nsanyuse endo kulyanga ekirango omwana akikubye bulungi nnyo kinnyumidde nga mwongeramu akantu bwentyo kitegeeza mubeera ttiimu nga muli nnene buli omu abaako kyakwasaganya ebizindala eby'omu Stenson mbikwasaganyiza nnyo mbikozemu omulimu gw'amaanyi nnyo kulanga tutambulizaako mesegi ya mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga jjukira abantu kwe bakeerera ku makya bawulirirako ku makya tukuba ku makya ntukuba n'olweggulo tukuba ku makya ne tukuba n'olweggulo tukuba ku makya ntukuba n'olweggulo ku public addressing system ebyo bibiri mu community ebyombyalo muntu naasula nga afuna message naasula nga bamugamba akabonero ambulera minvuuli abantu mu kyalo bagamba minvuuli so ekyo nakyo kituyambye nnyo okulaba nga mu ngeri mu bendala message ey'amaanyi g'abantu eyongera okubukala mu field nolwekyo kyensaba nesse kusaba yenna aba tiimu tweyongereko eno bwe nkwasaganya kino segirinya gwe n'okwasaganya kiri because president waffe ali busy tajja ye kuddambira okunoonya bizindaalo yo ogugwe gwakujja n'ayogera kulaale n'abulira abantu program n'abulira abantu manifesto then ffe ababeera eno emabbali ntuba nga tutambuza ate kibayita gulawundi waaka twatayinza kumala kwogera wali ate agenda alaba ab'ebizindaalo tekisoboka ab'ebizindaalo balina kubeera mu ofiisi ya Mr. Update nze nyina otambuza ebyo ebyebizindaalo that's why tugamba abantu mwenna mujje tutambule ne presidential candidate waffe ensi kintu kibe nga tusobola okubeera nga tukitambuza mwebale nnyo mwebalire ddala mbeebaza nnyo mwenna babaddeko nsaba Allah abasasule musera nako olw'enkya it gonna be massive mukyajinga amasimu gammwe gasuleko musule bulungi mweraba Mr. Update live mweraba